أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقرأ الجو وقدم عن طالبي الله سبحانه وتعالى وأنيمز النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيافايو نيش مليتسي بيافايو بنو التسلية وقاقر منوينسا ntiagumenga banne bwe baguma si yasoose bayise mu buzibu bwe bumu nga ye bwagenda okuyitamu. Omuntu buli lwomanya nti ekikuliko ekiri ku ggwe wekka oba oli awo kyongera okukugumya. Twalabye ku nabbi wa Allah Hud atumiddwa eri abasamud mu kitundu ekiyitibwa al ahqaf, ng'abantu abo baali bakiwagi olw'amaanyi Allah ge yali yabawa, ne beeyisanga bwe balabye. Allah n'agamba nabawa amatu tegabayamba kuwulira, ne mbawa amaaso tegabayamba kulaba, mwana wattu n'emitima tegyabayamba kutegeera. Enkomerero ya byonna Allah n'abaleetera omuyaga ogwali omuyitirivu ogwajjira mu ffoomu ya kale, nga basanyufu okulaba nti bagenda kufuna enkuba naye ne bafuna bizibu. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti ekibonerezo n'enkibabunya ekyo kye baali batasuubira nti kijja kujja. Olwaleero tugenda okulaba Allah subhanahu wa ta'ala ng'anyumya story ti walakad ahlakna ma hawlakum min alqura. Allah subhanahu wa ta'ala anyumiza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti mazima ddala twazikiriza ma hawlakum min alqura, ebyalo oba ebibuga ebibeetoolodde, gamba nga abaadi betwalabye, abasamud, abalut, abashuaib, ashabu almadiyana, ebyalo ebyetoolodde abakuraish. Allah abakuraish abagamba mmwe mwegendereze, mwandiyinza okugwa ku kyokya ng'ekyagwa ku bannammwe abali mu bibuga ebibeetoolodde. N'agamba nti wasarrafna al ayat, twannyonnyola abantu abo akawunvu n'akagga akali mu mateeka gaffe nga bwe twagala gabeere nga gakolebwa, la'allahum yarji'un, oba oliawo ne beddako ne bakomawo ne bava ku ndowooza ez'ebirowoozo by'abakitaabwe ez'ekinnansi eby'ennono. la'allahum yarji'un, oba oliawo bakomewo. Abantu twabannyonnyolanga amateeka gaffe nga bwe twagala gateebwe mu nkola, nga kye twagala bakomewo ku mateeka gaffe bave mu ndowooza z'abakadde baabwe. Abamu bakkirizanga Allah n'abawonya ebibonerezo, abalala ne bagaana Allah n'abazikiriza. Abakuraishi omuneeyisanga bwe mulabye enkola yaffe tegenda kukyuka. Abakkiriza tujja kubawonya, abatali bakkiriza abatokomoke. Allah agamba nti falawula nasarahum, kale singa baabataasanga alladhina ittakhadhu min duni llah, abo be baasinzanga ne baleka okusinza Allah. Baasinzanga ebintu ebyawongo, ne basinza amasanamu, emiti, ensozi, emigga, ebisolo. Allah agamba nti singa kale bwe twabanga tunyiize ebyo bye baasinzanga ebitali Allah byabataasanga, naye hayhaata nga tekisoboka kubeera nti byali bisobola okuyingirawo nga Allah ayingiddewo. Qurbanan aliha, babisinzanga nga babiwonga
nga bakatonda baabwe qurbanan aliha nga bakatonda be baali basuubirwa okubasembeza ku mwanja eri Allah okubateerayo akabega. Allah agamba nti singa ebyo bye baasinzanga mu ndowooza zaabwe nga babisinzanga qurbanan aliha nga bakatonda abagenda okubateerayo akabega eri Allah subhanahu wa ta'ala abawonye ebizibu, singa babataasanga n'ekyomukiso mubi tebabataasanga. Qurbana kiba mu karibu, tibasuubiranga nti abantu ebyo bye basinza biri kumpi ne Allah ne babifuula bakatonda abagenda okubateerayo akabega eri Allah singa wanaabangawo obuzibu. Allah agambye nti singa kale ebyo byabateerangayo akabega ne bibataasanga bwe baalinga balowooza, naye tebyasobola kubataasa kuba byali tebirina mugaso, babisinzanga mu ngeri ya buzibu bw'amaaso. Bal dallu anhum, wabula byababulangako, babiraajaniranga lubaali mukasa tutaase. Bal dallu anhum, byababulangako nga babikoowoolanga tebisobola kubeerako kibibayamba. Allah agamba nti wadhalika ifkuhum, obwo bwalinga bulimba bwabwe, bintu byabwe bya bulimba. Bwe batyo bwe bajjanga babiguza abaana n'abaana ne babiguza abaana baabwe ne babazzukulu n'abajjwa bwe batyo. Ifkuhum, bulimba bwabwe. Okumanya bwe yalinga bulimba tebyalinanga kibisobola kubataasa wadde nga babifuulanga bakatonda abasinzibwa, naye tebirina kyebyali kibataasa. Allah agamba nti wadhalika ifkuhum, obwo bwalinga bulimba bwabwe bwe beeteerawo okusinza ebitali Allah nga babinamu essuubi. Wama kaanu yaftaruun, era bwe butyo bwe bwalinga obufere bwabwe. Bwali bwe butyo obufere bwabwe nga bajja bafera abantu bwe batyo nga nammwe Abaganda bajjajjammwe bwe baba bafera ne mutuuka okukkiririza mu bitali bituufu ne bibeera bizaati Allah subhanahu wa ta'ala. Ne babateerawo olubaale gundi, ejjinni gundi likola kino, ejjinni gundi, muzimu gundi, musambwa gundi. Obufere bwe butyo bwajjanga butambula ne bubasuula mu ntata bye baali basuubira okubeera nti biyinza obbataasa eri Allah ne babisinza olw'ensonga eyo. Allah mu endala agamba nti bagamba nti ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, fenobula tetubisinza mu bukakafu bwa kubisinza ntitubisinza, wabula twagala bitusembeze ku mwanja ewa Allah singa wabaawo obwetaavu, byetusookayo ne bitukulembera ne bibeera nga bituteerayo akabega mu mbeera yonna ebeeguddewo. Allah agamba nti byababulangako kubanga byali bya bulimba era nga bufere obw'abamuzeeyo bwali buwedde emirimu. Kikyayagala okukutegeeza nti naaka akati ke baakuguza, irizi gye baakusiba, essabo ly'olina ewaka, Allah nga yabadde anyiize, tebirina kye bigenda kukutaasa, tebirinayo kabega kebigenda kukuteerawo mu mbeera yonna Allah gy'abaleese. Allah ky'abaleese kirina kuwaguza ne kikutuukako nga waaba akyagadde, oyo gwe walisinzizza asobola okubeerako ekyomugaso kyakukolera singa wabeerawo embeera, naye oyo talina kyayinza kukolawo singa Allah aba asazeewo. Oyo gw'osinze eka, abalongo b'osinza, lubaale gw'osinza, emizimu gy'osinza, emisambwa gy'osinza, n'oleka okusinza Allah n'osuubira nti gye gijja okukonnekitinga ku Allah, byonna omalawudde. Sinza oyo Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe. Allah subhanahu wa ta'ala ayenejja oboolyawo nezigiddako zikwatagana n'amajinni, zeefaanaanyiriza oba zifaananira ddala suratul jinni story ekwatagana naki. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti daawa eno si yaffe ng'abantu ffekka, etukwatako nga athaqalaini, ebizito ebibiri, omuntu n'amajinni. Amajinni gavunaanyizibwa okugoberera Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga gwe omuntu bw'okola ki,
nabbi waako ye nabbi wo sallallahu alaihi wasallam nga bw'agamba mu aya suratu dhariyat wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun lwaki yasooka jinna nazzaako insa amajinni ge gatusinga obukulu in terms of kubeeraawo existence ge gatusooka okubaawo fe ne tujja oluvannyuma lwago noza mujjukira bulungi nga Allah subhanahu wa ta'ala amaze okukola Adamu n'alagira abamalayika bavuunamire Adamu fazajada almalaikatu kulluhum bonna bamalayika baavuunama illa iblisa okujjako iblisi lwaki kaana min aljinni yo redde yaliwo nga siwa bamalayika ng'ali mu kika ky'amajinni era yawa ensonga ye mu surat al-A'raf n'agamba nti nze sisobola kuvuunamira oyo ti khalaqtani min naari wa khalaqtahu min tiini oyo omutonze mu budongo ate nze wankola naki na muliro so nga ate bamalayika bakolebwa muki min nuur mu kitangaala ekitegeeza obutonde bwe bwamwewuliza alaba nga ffe tuli bawansi bwebutwatwe bw'aba yekompeyalinze n'Adamu yakolebwa mu kintu kya mutawaana ate onamukoleze mu budongo subhanahu wa ta'ala ategeeza nti wama khalaqtu ljinna saakola majinni lubereberye lwammwe wal insa namwe abantu abadda kukolebwa illa liyabudun ma uridu minhum min rizq seetaaga mubeere nga mumpa riziki yonna wama uridu an yut'imun seetaaga kundiisa siri mu kika ky'abalya tukitegedde nti amajinni ge gatusooka okubaawo amajinni ago gakkiriza obusiraamu ng'abantu bangi tebannaba kukkiriza buki mu suratul jinni naye amajinni ago emabega eyo gaalina enzikiriza zaago era ezaaliwo mwalimu amakatoliki era bwe gaasiramuka gaawa obujulizi nti ffe tubadde nga tukimanyi nga baatusomesa nti Allah akola ki azaala naye okuva leero tukitegedde taala jaddu rabbina ekitiibwa kya Allah subhanahu wa ta'ala kinene okusinga ku ndowooza ze tubadde tulina matakhadha sahibatan wala walada ekituufu Allah talina mukyala adde mwana suratul jinni wa annahu ta'ala jaddu rabbina matakhadha sahibatan wala walada ekitegeeza nti gaalina enzikiriza y'ekikatuliki ekyaliwo obudde obwo nga kimaze okuteeka Katonda omwana kati gafunye message esangulawo eri y'okusinziira Allah agamba atya mu suratul jinni etandika etya qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'ana ate mu bitabo ebyali bisomeddwa ate Qur'ani etususseeko ajaba ne gatottola ebintu bingi akati n'essuula eno erimu paati eno aya ziringa 2-3 naye okuzitegeera obulungi tujja kumala kusoma ku kyafaayo si bwe kiri basiraamu musobole okutegeera obulungi sitoore ekwatagana n'amajinni ago nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ng'amaze omutuma Allah subhanahu wa ta'ala ng'amaze omukwasa da'wa yasanga obuzibu naddala mu bantu bawa b'e Makka sijjukira benetadde risaaki kange naam atumala okulaba story eno ojja okutegeera nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam
bamutumye bamuwadde obwannabbi ng'ayiruddawa Makka. Abantu b'e Makka baali basiru bazibu, ensinza yaabwe yali ya kinnansi pyuwa okwawukanako n'ab'e Madiina. Abantu b'e Madiina baali basengwamu Abayahudi nga baliko balinamu ka education akamala, naye bano nga bali ku nsinza yammwe y'ennono eri plain. Kati Nabbi sallallahu yabasangamu obuzibu bunene bw'atasanga mu b'e Madiina. Naye taata w'omutwe Abu Talib wadde nga teyali musiraamu, so nga ate neeri mu Buganda, bwe njogera Buganda mukitegera, mu Bukuraishi yalina ekifo kumpi kya Ssaabasajja, era kimu ku byamugaana okusiramuka. N'agamba nga bwondaba n'Obuganda bwensiramuka mbasireesa obuzibu. Olwaleero nga kabaka waffe yasiramusa, Obuganda bubeerawo? N'amazima ne bwagala batya naye Obuganda. Abagamba nti lamma maata Abu Talib, Abu Talib ng'amaze okufa, eyali adifendinga omubaka ng'amulwanirira abantu baleke mubajambula, ate nga abantu bonna bamuwa ekitiibwa Abu Talib. Kharaja ila Taif, nabbi bwe yabigaayagaayamu n'agamba nti we bituuse kati Makka endibiridde, kaŋŋendeko Taif. Taif nafuna omukisa n'entuukawo. Okuva mu Makka walingawo nga kilometers 100. Awo n'akubawo omugu. Kiki ekyamutwalayo? Taif kibuga kinene nnyo, kyali kyakubiri ku Makka. Abantu abawangalye babayita Abasakiifa, ab'omu Makka Bakuraishi. Kati kwe kwekubira n'ayagala yeekubira enduulu alabe oba ayinza okufunayo abayinza okukola ki. Kharaja ila Taif, yagenda Taif yaltamisu ng'anoonya min Sakiifi an-Nusra, mu Basakiifa ng'abanoonyamu Nusra bamutaase. Embeera ebizze Makka, abadde amuteerayo akabega akoze eki, bw'abibazaamu tayitawo. Naam, Kosoba n'aluubirira abantu bano, yagenda mu bwongo bwe mulimu abantu baayagala. Abda ya Laila y'omu kubo, ne Mas'ud wakubiri, ne Habib wakusatu. Abantu abo ba Luganda naye nga bazitowa mu Basakif ab'e Taif. Wahum ikhwa, abantu abo baali ba family nga ba Luganda, taata waabwe y'omu Banu Amri bun Umayr, baali batabani ba Amr bun Umayr. Lwaki yagenda ew'abantu abo? Wa indahum baali balinayo ekyamutwala ew'abantu abo imra'atun min Quraish, bawasaayo omukyalo mu Quraishi, bamugjawa e Makka. Kaakati akajegereka e Makka kubuko kanumbe, abasajja bano balinayooko mwannyinaffe, bayinza okutunya mu anga eyo ne bampa ku Nusra. Aba tuli ffenna mbimbani Jumahin. Jumahi bantu bakulu eno mu Bakuraishi, mukyalo eyo gye bamuwasa. Bwe yatuukayo ng'omuko, fadaahum ila al-iman, n'abakoola bannange mbasaba nzize mu kitundu kyammwe njagala mukisiramuke. Abawa message bwe bamala okusiramuka aba amaze okufuna support, si bwe kiri? Omanyi okuwasa n'okufumbiza bintu bikulu nnyo mu kunyweza oluki, naye wano simanyi nti oba mukimanyi. Abo bakulafa bwe muwulira be bayita bakulafa urrashiduuna, balina obuko obw'ekimmemmette n'enju y'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Abubakar oyo gw'olaba, Nabbi sallallahu alaihi wasallam amuzaala mu maka ge. Okuzaala mukitegeera? Amuzaala ku kwani?
amuwaaka wala ke bayita Aisha nabbi ke yagamba nti mu bakyala b'ensi eno yonna Aisha ayina ennamba ki ku saidi ye. Muyinza okulowooza nabbi teyayina laavu, yalina abakazi 9 naye ng'amanyiimu omukazi. Naye gwe bagamba omukazi kyakusingira nti bonna be bamu, bonna saitwani y'emu, abazaala ali omu. Naye nabbi yali ayawula. Tutuuka mu hadiisi emu n'agamba nti ekifaananyi kya Aisha singa tukikompa yalinga na mmere. Balina emmere gye bayita atharid. Ewaabwe tharida kabanga katogo naye nga mugaati bagwasayasa ne bayiwamu supu ne bakola akatogo kaabwe ng'ewaabwe. Yakompa yalinga nti bo bwe yabayogererangamu nti ekifaananyi kya Aisha n'abakazi abasigadde balinga akatogo ako. Kati gwe tuyinza bitegeera kuba oli muli watooke biki n'ebigenda mu naye bo mu Buwarabu baali bakitegeera kati bayogera tharida nga bakitegeera. Nabbi alaze ku buko olwa mwannyinaffe oli aliyo nkugambye nti Abubakari yawaani mwana wattu ne Umaru naye yazaala ku mubaka n'amuwaani Hafsa yamuwasanga amazina okuba namwandu baafudde. Olaba oluganda oluli awo abako kakati ate n'omubaka n'azaala abawala Ali n'amuwaani Fatima. Tunuulya bwe yasiba bakulafa obwabakalifa tebumala gajja butyo oteeka okubaawe oyinza okumulyamu olukwe. Ne Uthman n'amufumbiza, bw'amala omufumbiza omuwala oyo n'afa nabbi n'amwongera. Naye wane wafuuka nti muwala wange yafiirawo w'ekisiraani engeri gye mulimu bisitaani ebingi yamwongera bwongezi ne tumutuuma Dhunnuraini, omusajja eyafuna ennuuru 2 ekimmemmete ky'obwaswahaba okiraba. Abo baswahaba sibafanagana baswahaba n'aba bulijjo, balinamu obwaswahaba obwa bulijjo ne mubeeramu ekirungo eky'obuko. Oba mukitegedde naye wano obuko bwaffe si bunywevu nga bumulimanyi. Bwe yatuukawo yabakoola babeere abakkiriza. Wajitama alaihi nnas, abantu beekuŋŋaanya awali omubaka nga balaba byayogera kyebibajjaamu. Musajja avuddewa Makka, olusigo abadde basindikirize Makka waba mumanyi bagendayo okusuula bakola ki ate kati ali eno nti ne samwasamwawe nti mujje tukimukole. Allah ombaka hadisi tunyumiza nti wa aljauhu ila haiq, bamufunza yogayoga ng'ayingidde ennimiro. Okuyingira ennimiro yayingira nyingire eyingira bulimizi ng'agenda okulima. Yalaba bakuŋŋaanyi nga bye boogera byayogera si bye baliko, tebakwatagana naye. Yabadde agenderedde basatu, kati buli wakusatu akubidde munne akasimu. Wenjogera akasimu ndowooza mukoze eki mutegeera. Oyinza akasimu zaaliwo ekyo kibuuzo bw'okibuuza ate tulina we tukuteeka. Buli muntu akubidde munne akasimu nti mujje mulabe omuyaayo ono omulalu w'e Makka azze n'ewaffe. Yagenda okulaba embeera temufevalinga yogayoga n'ayingira ki mu nnimiro. Ndowooza naye wali oyingiddeko mu nnimiro ng'ebintu bigayegaye. Okuva mu kkubo oyingire mu nnimiro waba tuweka okubaawo embeera ekuyingiza ennimiro. Tumala gayingira ennimiro eyo gye yayingira li Utba. Yali abasajja 2, Utba ne Shaiba. Abo bannannyini abavubuka 2 abo Ibnai Rabi'a, baana baani ba Rabi'a. Musajja ayingidde mu nnimiro. Faqala liljumahiyya, nabbi n'agamba mwannyina oli omukyala omukuraishi, maadha lakina min ahmaika, balamu bo nga tubasanzemu obuzito. Balamu baani? Ab'omukyala. Kitegeeza essaawa eyo balamu b'omukyala be baani? Be batuuze beeri abasakifu.
bambi bagenda okulaba bano bannannyini nnimiro abavubuka ababiri balaba omusajja embeera ekoze eki 10 terikyawa omu yadde tebali kunzikirizayo naye baafunamu ekisa agamba nti farahimahu abna rabia abaana ba rabia bambi ne bamusaasira gwe basindiikiriza bati muvubuka kiki waqala ligulami lahuma nasarani balina omupakasi waabwe akola mu nnimiro nga mukatuliki yagenda kukuba kyeyo esakifu ebyo byava dda ye mukatuliki jjukira nti abawarabu ebyeddiini tebakola ki bo bali ku butonde esinza amasanamu naye ono mukatuliki alina ku meseji yaki ya bayibo eyenjiri ebiseera naye nga mupakasi mu basakifu mu nnimiro mu biseera ebyo abaganda bwaba yali muki yali mukiga yalumba basakifu agenze kukola yuqaalu lahu omusajja oyo baali bamuyita addas bannannyini nnimiro balina omupakasi waabwe addas naye mukatuliki ne bamugamba khudh qitfan min al-inab funayo ekirimba ky'entendo okinoge wadaahu fi hadha tabaq okiteekere nga bwe twaligambye nti oba ku kasaniya kino kyetulirako emmere bakiyita batya edda twayalirangawo ki funa akaaliro kafaawo ketulirako omuyireko aja agamba ki watudde wala wayizze wano olabika bintu tokyabiwulira kijamwe nga bwe bamuteere kalagala mwabateeka nkalagala muteere kalagala musajja thumma da'ahu baina yadayhi munogereyo omuteere ako alyeko alabika bambi n'enjala ekola ki baina yadayhi hadha arrajul omusajja oyo muteerewo mukutule ya alyeko nga bonogamba omwana wo nti mmenyere yekikajja akole ki ali bubi falamma wadaahu baina yadayhi omupakasi ono addas wamala okuteeka inab mu maaso g'omubaka qal nabbi n'agamba nti bisimillah yagamba tya bisimillah wakati mu mbeera enzibu era ne bisimyezze enjala emuluma bamukwatidde bukwatizi kisa nga gwe bona okwatirwa omulugwali ewammwe ekisa babaganda mwine engeri yammwe superiority yammwe wamuwe omupakasi ono agenda okuwulira nga nabbi saa sallam asoma bisimillah thumma bwamala okusoma bisimi fa akala naalya ki inab fanadara ilaihi addas kwe kutunulira omusajja asomye bisimi bisimi mu basakifu teriiyo tibali ali agiwulidde basoma bisimillata waluzza wa manata ebyo bebasomavo yabalaba bisimillah engeri gyali mukatuliki kabisimillah kamukwatako kyava agamba ati n'agamba faqal n'agamba wallahi ndayira allah inna hadha alkalam ekigambo kyoyogedde ekyo la yaquluhu ahlu hadhihi albalda abantu b'omu kitundu kino tewali asobola kyogera lwakiro tewali asobola kyogera bonna bakafiiri pyuwa sikiwulirangako bukyanzija wano nako mwekiwuliranga ndi waffe mu bafaaza faqal namubuuza ani abuuza munne nabbi yabuuza min ayi lbiladi anta gwe wavaawa ati afunye mukwano gwe wavaawa seruganda eyewunyiza ya addas wavaawa wama diinuka gwosoma ddiini ki qala namugamba ana nasrani nze ndi mukatuliki naye bano bendimu bonna basinza butonde teri asobola kusoma bisimillah
buli omu alina ekiti kye ewaka n'essabo lye. N'amugamba nti ovaawa? Min ahli Nainawa, ewaffe Nainawa. Nga onaga nti nava ku Nairo, Nainawa. Nairo erirudewo Busoga. فقال له نامغام النبي صلى الله عليه وسلم أمن قرية رجل صالح يونس بن متى wava mu kibuga ky'omusajja omulongoofu Yunus bun Matta gy'obeera. Ate namanyi n'ewaffe waliwo sitole ekwewunyisa. Musajja anoonya bubudamu, bwe ngenza omuwa sitole ate alabika neeka akola ki? Si kumanya bumanya, amanyi n'abanene baayo. Fakala n'amugamba wama yudrika ma Yunus bun Matta. Yunus bun Matta bamutegeera otya? Nga munene. Kala n'amugamba ani agamba kati? Zaka akhi, oyo gweyogerako mukulu wange. Omuntu ogamba nti Ssaabasajja mukulu wange nga mwogera naye mu nnimiro, simanyi bamugobera sitooli. Oyo gwe nkugambye mukulu wange kaana nabiyan, yali nabbi. Olabye gye wa ana nabiyun, nange ndi nabbi. Tukola mu ofiisi ki? Baabadisi bamanyiganya ow'eggulu n'ow'emityana. Oba mukitegeera? Temujja kutegeera aya zengenda kusoma nga temutegedde bino. Bw'amala okukitegeera nti ayogera na Honorable, fankabba addaasu, addaasi ne yeeyala ku ttaka, hatta qabbala ra'sahu wa yadayhi wa rijlayhi, yamuvumbagatira n'anywegera omutwe gwe, n'anywegera emikono gye, n'anywegera n'amagulu ge. Agwiridde Ssaabasajja. Bali abajega balaba. فقال له ابن ربيعة لماذا فعلت هكذا؟ abavubuka bali bannannyini nnimiro babuuza Addaas, lwaki okoze ekyo? Ng'osusse wandikoze eki? Takibakolerangako bo bakama be gy'alima, naye akikoledde omusajja gwe bawalaawalidde mu nnimiro yaabwe. Faqaala n'agamba Sayyidi, mukama wange, ma fi hadhihi al-ard, ku nsi kuno kwonna tekuliiko khayrun min hadha, musajja asinga ono obulungi. Abeesinga ku ki? Knowledge. Ayina knowledge. Allah agamba nti akhbirni bi amri ma ya'lamuhu. Akhbarani, ambuulidde bi amri, ensonga ma ya'lamuhu, tewali asobola kugitegeera illa nabiyyun, kujjako nga nabbi. Wakati awo owulidde tulidisikasinga naye nga bw'alya bwe muliikiriza bitunyumizza, teri asobola kubyogera okujjako nabbi. Olowooza nga kigambo ki? Ayogedde ekigambo bisimillah, kyogerebwa bannabbi. Twakiwulyako nga guli alinnya eryato bisimillahi majereha. Bannabbi be bakyogera. Thumma nsarafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabbi sitole n'agivaamu. Yalika Addaasa annyonnyola baki? Bakama be. Ye amaze okulya n'akola ki? Manyi kya mu mpisa z'okumala okulya n'otambula. Bw'oba wakyalidde munno, subhanallah, Obusiraamu bwatusomesa, n'abayita ku kijjo ne mumala okulya, kya mu mpisa mbi okutuula ne mutandika okunyumya. Bwe mumala okulya mukole eki? Oba wali okyazizza ku bagenyi, kiwa eddembe. Naye oli omala okweraga mumpe kattaako, taba na mpisa. Abantu balina byagenda okukola ebirala, bakuyisa okulya omazaale katogenda kunyumya ki? Siraamu bwatuyigiriza empisa. Bwe mumala okulya, idha tu'imtum fantashiru, kulya kuwedde mutambule.
tebagalawo mboozi ndala. Olikiraba buli bokyazizza abagenyi kiwa eddembe naye omuntu kati atandika mupeka katebe nfulumeko wabweru oyo aba aleese empisa enkyamu ayagala kugoba bukubi nti omaze okulatambula kyabuvunanyizibwa okumusomeseza abo. illa nabbi akoze eki atambudde. lwaki nabbi yatambula? ina yaisa min khairi thaqif, yagwamu essuubi nti mu basaqifa takyafunyeyo kaki kalungi. hatta idha kana bibatni nakhla, bwatuuka mu kisenyi ekiyitibwa batni nakhla, qama al-layl yusalli, obudde bwali bwakiro bwamukwata n'asituka akola eki? famarra bihi nafaru min al-jinni, abasaala amajinni ageesayisa ekiro nga nabwe bumutambula ekiro. wano waliwo ekintu wano, omusajja tuwulira akalakata ekkulaane sawa mmeka za kiro. omanyi nti qiyamu layiri ku nabbi yali farada, emabega eri ya ayuha almudathir ya ayuha almuzammil, eri muzammil qumi layla nisbahu aw inqus minhu aw zid, sikulekayo kuyimirira, otekwa kuyimirira, naye ayimirira budde ki? qalila efaanana etya? nisfahu half aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil alqur'ana, qur'an yagisomanga ekiro. qiyam layli ali farada. naam, ayagala story eyo ojagenda mu kitabo bakiyita aljamiu li ahkami alqur'ani lilqurtubi, ndowooza volume oba yakumeka njerabidde. manyi bwe tuba tubasomesa fese bwe tubonaabona n'okusoma mwe tuba wakiyidde, naye gye tusaaniikira ne gye tugoyeza akawunga temubeerayo. kyensomesezaamu bino tebiriimu. ojja kugeramu ekyo ekitabo ojja kusangamu story, naye ate nze nagikoze ni brief, osoma n'okoowa n'amaaso ne gakuluma. najjeemu byenzijeemu ebyo bye mbawadde. nategedde abantu bensomesa nga esayizi gye nnyinza obbawa, naye eri bigaze okusinga kaawo. tubadde ku ki? tubadde ku nsonga egenda okututuusa kutegeera aya zino. nabi sallama bwe yali asaala bibakuni nakhla ng'avaawa yabe Taif, afunyeyo sapooti. riwaya ezimu zigamba nti bamusindikira abalalu n'abaana abato ne bakuba twala mutwala oyo we yayingirira ki? ndowooza naawe obakuba ggwe kiwandikoze. kaakali wamala okuyinga ennimiro saagala ogibalinga eno eyaffe. ennimiro z'abaali abasajja zibaako fensi oba yabiti oba yaki, naye nga ki kati kasa yayingira ennimiro abaala ne bagamba kasa abeeyo tuleese. bo baali tebatekwa kuyingira nnimiro, bo bakomaawo ye ne yeesogga ennimiro. abazira kisa ne bagamba mumuweekaali okubamba alabika n'enjala emuluma, oba muntegedde. kati bwe yali asaala Allah agamba wa iz jukira ekiseera sarafna ilaika, bwe twakusindikira netutuma gy'oli nafara min aljinni, amajinni, ekibinja ky'amajinni. twakusindikira ekibinja ky'amajinni. naye ng'omulama gwe twali twagala, amajinni ago nago gaalinako ku message nga bwe nkugambye, gaalina katuliki. obukatuliki obwennayinawa, naye nga bamaze okufuulafuula ebitabo babitaddemu katembatemba waabwe. kakati amajinni ago Allah agasindika gagende gawulirize Qur'ani, yastami'una alqur'ana, nga omulama lwaki tugasindise gajje gawulirize eki? Qur'an. amajinni nago gawuliriza Qur'ani essebo. obuli awo nawano wetutudde weegali nga gavudde e Kampala okujja okusoma, kati gayinza okuba gawulidde ne gaseka.
amajini Allah yagawa obusobozi obutulaba innahu yarako huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna Allah agamba surat al-a'raf nti gonna gawa obusobozi Iblis muwadde obusobozi ne government ye n'abaana be n'abazzukulu obubalaba naye mmwe kibadde busobozi bukakola ki tugalaba niye gwakola ki naye bannanga omuntu ng'akulaba nga gwe tomulaba nga weekola ebinene teebereza obadde ogenda kudduwa ng'ojja mukumbiro walidde ku nseenene n'ogenda awantu ng'omanyi nti tebakulaba naye nga abaana basiise bali ku muti waggulu sheekh omala hajayo obadde oyambala empale ne buseka ekintu ekikulaba nga gwe tokiraba nga tuswala nnyo gye gali omubaka yamanya nti tujja kuswala n'atuteerawo ebijjo gagoba mu mbeera zaffe ogenda okulya emmere gagobe bisimillah baasi ya gaasi tegagikwatako naye buli lwolya nga tewali bisimi gakyekola mulya mwenna oyingira ewuwo bisimillah ogenda mu ttooyi bisimillah buli kimu bisimillah kasarotekako bisimillah okunkumula gakulaba galaba aja omulamba bwafuka ayimiridde n'omusuku nakumudde ate agenda kusaala ago gayinza okugaana okusaalira emabegawo nga gabadde masiraamu gakulabye enkunkumulayo kyesi yawe obuvunanyizibwa bannange tukunkumula bubi responsibly abasiraamu okunkumula kukyatubulamu andawiya zaffe zijjudde omusulo eyo bweba etukula alhamdulillah niyo otunulya omuntu agenda mu toilet ng'alinga gobagobayo obugobi ddakiika budakiika akomyewo nti abadde nkukumula bukunkumuzi abakyala baffe baba bagenda ku nnyimbe bakunkumula nga bali mu swala ku subhana rabbiyal azim omusulo gwonna ne gugenda eno ku nankani bwe bagamba nti swala yamufu ne basimba ne basaala sisomesa kukunkumula naye oteekemu obuvunanyizibwa wannabbi yagamba nti ekibonerezo ekigenda okusinga mu kabbuli okubonerezesa abantu kigenda kuva ku ki naam zamujjukira ne hadisi nabbi yali atambula n'asanga abantu babiri mu kabbuli nga babonerezebwa n'agamba amma ahadukuma fakana la yastazihu min albawl omwe ekimubonerezesa omusulo yagutwalanga nga mazzi nkonye bukonda era Allah agaye nakusindikira gwe tewategeera nensindika amajinni ng'ekigaliisi yastami'una alqur'ana falamma hadaruuhu bwe baamala okujja qur'ani we yali esomerwa qaalu ne gagamba ganne waago ansitu mukole ki al insat kitegeeza okusirika naye si uskutu osobola okusirika naye nga tompadde birowoozo naye al insat kitegeeza osirika ate n'ebirowoozo ne biba ku nze faidha quri'a al quran fastami'u lahu wa ansitu na wano qur'ani igenda kusoma yino bagizojiwuliriza bagamba bannaabwe eno okugifunamu oteeka okutuuka ku ddaraja lya insat osirise naye ebirowoozo obimpadde oba tutegera n'agamba nti qaalu ansitu musirike tuwulirize tutegereze biki ebigenda mu maaso falamma qudiya emisoni bwe mala okuggwa mubaka amaze okusaala kuwedde assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah mishoni ewedde eyabayeesi wallaw bakola ki basitukiramu okudda eka ila qaumihim eri abantu baabwe munzirin nga bagenze kukola idhar kubalabula nti twawaba inna sami'na qur'anan qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun nawanu nafaru kikino nafar kikomyewo wange nawali mu surat al-jinn nafar
faqalu inna sami'na qur'anan ajaba tulidde essomo nga lijjudde byajaba yahdi ila rushdi liruŋŋamya omuntu ne limuteekera ddala awali obuki obuluŋŋamu yahdi ila rushdi fa amanna bihi fetuvuddeyo nga tumaze tukkiriza tumatidde walan nushirika birabbina ahada tetujaddayo kugatta ku allah kirala wa annahu taala jaddu rabbina ma takhadha sahibatan wala walada message tubale tulina mu kanisa nga batusomesani katonda alina omukyala katonda alina omwana ekyo tukigobye nga suratul jinni bwerombojja kimanyi mukimanyi mission bwe yaggwa baddayo eka bagende batiise n'okulabula abantu baabwe qaalu ne bagamba nga bagenze mu kanisa golowooza allah bwe yali alonda amajinni aganaagenda okusoma ewa nabbi saa sallama yalondamu masiru balonda masiru kisoboka balonda gali gennyini agabeera mu kanisa emimbali ku olutaali ngende musome waliwo koosi eddakiika nga 3 ate mukomewo mukole omulimu buli mukulu lwasira singa olwaliro paapa gwe balonze agende awulirize akomewo asomese nabagaba bannange nga nze paapa wammwe ti okusinziira ku byempulidde walan nushirika birabbina olowooza abakatoliki tebabaamu akaga nti kiki kino paapa n'amala yeesiribaza nti musiramuka bamuggalire gye bamuggalidde ezo kyali kibadde omwali mutuuliddeko sijja kgendayo eyo qaalu bagamba ya qaumana bantu baffe eryebusoga lizzeeyo likalidinaali lyayo eryettoolo lizzeeyo eryebuganda lizze bayimiriddewa ya qaumana owerubaga atandise omukulu werubaga owenamirembe ya qaumana ye tuzze okusaba nokunyenya amatabi naye muwulirize inna sami'na kitaban yemutabadde ffe gye tubadde ne bannaffe ab'ebusoga n'ejjinja nawawawawa mbaalette tuwulidde ekiwandiiko tuwulidde bwina abadde mu kitabo ng'omusajja amusoma unzila min ba'di Musa bwino ali mu kitabo ekyo asiddwa oluvannyuma lw'ekitabo kyani kubanga nakugamba nti mu bitabo ebisinga okuba ebyoluganda ekya Qur'an n'ekya Musa bifaanagana bina percentage nene 80% bikola era nagamba mu suratul Qasas abakafiri bwe baali bawakanya Qur'an bagamba sihirani tazahara eddogo lya bika bibiri erya Qur'an n'erya Musa tazahara bifaanagana bakiwako obujulizi amateeka agali munoge gali muli agamu laga wakatabna alayhim fiha anna nafs twawandiika mu tawreti ya Musa anna nafsa bin nafsi ate kikiri mu Qur'an wal ayna bil ayn wasinna bis sin wal udhna bil udhun wal juruha qisas webat musaddiqan lima bayna yadayhi ekitabo kino kikonera mu byonna ebyakikulembera nga n'enjiri yaffe mugitwalidde y'abakatoliki yahdi ila alhaqqi wali mu sura eri agamba atya yahdi ila rushdi yahdi ila alhaq ayagala amazima alungamira mu kino byogerekeka nga gw'omukulu w'ekkanisa gwe pasita abadde akuŋŋanya abantu mu kisaawe ng'ennaku z'omwezi omwaka guweddeko mukasomera message eno bugimu bwayokeza naye najja jjokya katuleeteye ate anayokya n'eri Allah agambye nti yahdi ila alhaqqi Qur'ani gye tuwulidde eruŋŋamya wa
ekyo kimu wa ila tariqin mustaqim ekutuusa ku kkubo ki amakubo mangi ge twakwata wala tattabi'u khutuwati shaytan naye ayagala ekkubo tariqi mustaqimu asoma kiri kitabu ya qaumana ajibu da'i Allah basir uganda bafasita bannaffe ajibu da'i Allah tetwasiramusi kubanga ujjukira majini gawa statement wa anna minna almuslimun mufe mulimu abati wa minna alqasitun mulimu abakalubanga stone bakalubanga mayinja faman aslama ana aslamuka faulaika taharraw rashada abajja kuba bakutta obuki obulungamu aga nti kirungamya ya qaumana ajibu da'i Allah mwanukule omulanga gwa Allah wa aminu bihi mukkirize ffe twakkiriza dda bwe munakikola yaghfir lakum min dhunubikum ajabba sonyiwa ki wayujirikum min adhabin alim abawonye ekibonerezo ekyobulumi singa ensi yaffe ettafaka ne tugamba ebizibu bye tulina byonna mu nsi yonna abasiraamu n'abatali basiraamu tugaba n'ebisanja emyaka 10 tusooke tufugise busiraamu egiddako tufugise eddiini endala twaligenza okutuuka mu myaka ogw'olukaaga nga tulonzeewo tuddeko busiraamu lwaki yahdi ila alhaqi ayagala amazima gajaawo wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah mwanukula omulanga gwa Allah waman la yujib da'i Allah tetubakakasa atayanukule mulanga gwani falaisa bimu'jizin fil ardi munsimu yotalowooza nti ayina kajja okulemesa Allah naaka Allah byayagala bitambule bwe bijja okutambula yabagambye kusalako maliba bwe mutaagasale bagasale oba tebagasala baavuma ffe mwe temulabye ku bikonde omusiraamu nkoko bamusalanga alaba n'emimmonde 2 oba gyabanga kiki n'emisumaali meka eŋŋumi n'eryoka ya jihadi efubutukaawo n'abazadde ne babiyingiramu naye mwe mukubiddwa ku bikonde omusiraamu tayomba otyo bwolaba ayombye nga babikwata nga bikwate ng'omukyere gukoze eki bagulya kati oba tebagulya bayika namo okukukwata naye ekyo kituufu twali tuli empeke ng'okuzanyira ku mpeke oba olina kyonuunya ekyo tebalimba waman la yujib bali ku lumonde nga ffe tulya mukyere kuva dda waman la yujib da'i Allah atayanukule mulanga gwa Allah falaisa bimujizin fil ard muno mu nsi talina kyagenda kulemesa Allah namateeka ga Allah galina okukola oba mwagala oba tumukola ki والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره الدين عجليس وهو يقرأ وما في يقرأ ليظهره على الدين كله ولو كره ايه ما basinze byawongo ne mbakubadde kibanyikati mukyagala eneze inokukunala era kyovulaba eyaffe yakukunala obeera mu mmotoka ng'olina enkofiira yo omusajja ajjasaba obuyambi takumanyi bano bonna n'abayita kunagamba haji sinnalya lwaki ateebagwe liyuzihiraho ati bano bonna abayitako faji nagamba haji sinaba kulya mmere ate totuswazanga kumugamba nti siina jayako etaano okamuwe emmotoka yonna yeewuunye obagee nti yuzihirahu ala dini kulli tukola Allah agambye nti tojja kusobola kulemesa Allah mu kantu konna Allah bwakaagala mu butono bwako kalina okuyitawo mu bunene bwako kalina okuyitawo Allah agamba nti walaysa lahu min dunihi awliya era talina atali Allah bataasa atali Allah talina bataasa bijjabajja atali Allah gwe weewo okume mu kyonna kyoyagala oba mayembe oba kiki abantu leero bagenze mayembe naye gabakozesezza biki gatuuka ekiseera ne gakuweereza esaayi muwetugana kandi naye wategedde haji nti olina okutta ku baana b'omu ndi kiki nti omu nti ate mubadde luli mukola bulungi nti omu bakadde baffe batugambye kamathali shaitan idh qala lil insani ukfur falamma kafara qala inni bari'un
inni akhafu Allah rabbal alamin. Mu buli ngeri yonna shaytaani kasoji esigamira eino okukutomeza yagalagana. Allah yagamba walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri Allah yagambye nti ulaika fi dalalin mubin, abantu bonna batakkirize Allah bagenda kuwangalira fi dalali ki weddeyo budde badde njaga tumuleke student awalam yarawa abantu tebalaba ekibaganya okulonda okusinza Allah tebalaba anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda Allah yatonde eggulu naki ekintu ekyo tukiddingana nnyo naye sirowooza nti mwali mukiwadde space mu mitima gyammwe. Allah bayogera samawati wal arda bayogera nabo olinga omwana wa pitu ng'omunyumiza akeediyo sente zeyakumalako akeediyo mwana wange awulira naye tategera byeyogera. Kati Allah atunyumiza za akeedi ze. Akeedi number 1 as-samawati, akeedi number 2 al-ard, banyumiza bapiwami. Oba mutegera kye ngamba? Allah bayogera nti mmwe temulaba bwe nakola eggulu n'ensi kugulu otegera yuki kati ggwe obwongo bwo buyinza okutegera kye bayita eggulu abamu birebe muyite eggulu abala kyalo kirowoozanga nako nti samawati ze batugamba sab'a samawati tibaqa kiki haramu obwongo bwo n'obwange tebusaanukulwangako kulowooza ye kati bwagamba ensi omanyi kyalo kyewammwe naye yali ayagala tufumiitirize tutegeere kye bayita samawati bwe tumala samawati tuzeeko al arda ekyo kyali badde kitumala singa twalina obwongo okumukakasa nti Allahu akbar tebwaligenze ku birala byonna singa wali otegedde ekyo kyava akigamba tobulabanga mu aya nnyingi alladhi khalaqa as-samawati wal arda natuko tukubira ekifaananyi naga nti afala yanzuruna ila al-ibili kayfa wa ila as-samai wa ila al-ardi naye baabuulira musajja mugagga swidiri akutte akaana kannasala akayitiramu mu bajeti gyagenda okukozesa okuzimba akeedi 3 abakamalira budde batakamalira ate we serious akabuulira kakati abajja okutegeera bino simanyi nti mwendi naye ndowooza mmwe mubitegeera kati ku ggulu mumanyiyo ki singa bakubuuza yogerayo bibiri byomanyi ku ggulu naye ddala obimanyi oba obiraba tubiraba naye okumanya n'omanya gases ezakolebwamu enjuba n'engeri gyeyakamu eyo twatuuseeyo omuntu bw'atunuulira omwezi agulabanga essaawa yeewe eri mu ddiiro ennene si bwe bwongo bwe tulina kati capati zajja olabanga kiccapati ekinene niyo ninaga nange nenjuba eyo gyolaba esinga ensi eno nti kiki ezo irimu nazitamwa dda tekisobola kuyingira mu bwongo bwe oli tukyalina ebirowoozo by'abamaama mu njuba omwo mu nzima biki teryabitegeera byonna byakuyiyamu kyokula nga Allah yesiba ku ggulu n'ensi naye obwongo bwaffe babuulira Allah agamba lam yaraw abantu bo tebalaba bannange lam yaraw tebalaba anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda nti Allah abalagira okumusinza yoyo yabatondera eggulu naki walam ya'ya adate yafuna mu bukoowu oyina agamba nti emmotoka omusajja yagyetisse agituusize Kampala naye nga tatuuya nnyi takooye ebyo mubitegeera ebyemmotoka kuba emmotoka mugimanyi naye Kampala mumanyiyo naye eggulu n'ensi temubimanyi naye agamba nti eggulu n'ensi mbikoze fi 6 ayyaami nnaku 6 naye ate walam ya'ya bi khalqihinna bwe nali mbitonda saafunamu yadde obukoowu yadde enkenyera nti ebyo temujja kubitegeera naye mwategedde emmotoka nti omusajja nti asobola okukwata ebbaasi ya kalita ngi n'agigaana okutambula mwenna musasula ssente mugende mumulabe
n'ebya Allah tewali abitegeera. Okuteeka ensozi kuno ebibira biki byonna siyafunamu. Wama masana gameta wama masana min lughub, tetwafunamu bukowu bwonna. Allah agamba ekyo naga walam ya'ya bi khalqihinna, temukiraba nti Allah teyafunamu na bukowu yadde ekikoowe bwe yali akola ebintu ebyo, temukiraba nti biqatirin nti alina obusobozi. Singa mwali badde musobola okutegeera kiri ne mukiraba endaba erimu okutegeera, tekyali batuusiza kutegeera nti biqadirin Allah alina obusobozi ala an yuhyiya almauta, obusobola okuzzawo abaafa. Balawewaawo baleke buli omu alowooze nga bw'ali, naye kisigala nti innahu ala kulli shay'in qadir. Yabategeezezza nti ekitaliimu kubuusabuusa ku buli kintu kyonna kirinako obusobozi. Innama amruhu idha arada shay'an bude yawma mujjikira olunaku yu'radu alladhina kafaru ala an-naari, bebagenda okwanjulibwa abatakkiriza eriki ery'omuliro. Kibe bano bassebo batuuse ne bannyabo, era wano bulijjo we babasomera bwe mulaga. Alaysa hadha bilhaqqi, bamalayika abali wali ku saavisi y'omuliro kuba nawo weebali. Falyad'u naadiya sanad'u annaadi. Abawarabu kigambo naadi ye kirabu. Abaganda bakifuula ekirabo. Ekirabo bakikolera muki, banywera mu mwenge. Waliwo ekirabo awo, waliwo kirabu webanywera omwenge. Kakati Abawarabu manyi omwenge gulina omukwano, nti gundi yotunywa naye, gundi jatuge ntunywemu, jedweweemu. Kati baga nti falyad'u naadiya, genda oyite banne bwe mwali nga mu kirabo bakutaase. Sanad'u azabaniya, tetujja kuyitira bakakuuma muliro. Ng'okakasa nga balese zabani y'omu, bano boonywa nabo bonna abaagongoba ebigere bayinza okutaasa. Allah eyo challenge. Allah agamba nti jjukira olunaku tugenda okwanjula abatakkiriza wali omuliro. Bamalayika bababuuze nti alaysa hadha bilhaq, omuliro guno mugwinamu okubuusabuusa si gwe gwo? Akale abuusabuusa akwateko. Ekyo kibuuzo kyakumalamu kajanja, ayinamu obutali bumativu, kwatako. Kaalu bagenda kuddamu bonna bala weewaawo muliro gwennyini tukulabye bannaffe, warabbina naye tulayira Allah omulezi waffe guno muliro gwennyini, wallahi guno muliro tulayira Allah. Kaala n'abagamba nti kale nga bwe mugukakasizza tubadde tutya okubasiba ekikyupuli, naye namwe mugukakasizza fadhuuku mugende mukombeko al-adhaaba ku kibonerezo ky'omwo bima kuntum takfurun, olw'obukafiri bwe mwawangaalirako. Buli awangaali nakugambye eggulo nti obwenzi tebugenda kugaana kuyingira jjana, weeyendere nga bw'oyagala. Obubbi tebusobola kugaana kuyingira jjana. Ti byonna ebyo ebizambizambi by'olya basoma byonna tebiyinza kugaana kuyingira jjana. Bajja kwokyayo emyaka gyo oveeyo oyingira ejjana, okugjako shiriki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Ebirala yagamba nja kubasonyiwa, akwokyayo emyaka 3 naye buli lunaku lweri luzitobaka 1000 sana. Allah agambye nti fasbir, gumiikiriza. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam togwamu ssuubi, abantu bo tobasabira kuzikirira, kubedduwa bw'onoogisaba yeeyitamu. Fasbir beera omugumiikiriza kama sabara, nga bwe bagumiikiriza ulul azmi min ar-rusul, bannannyini kwesiba 2 mu babaka. Waliwo ababaka abasinga bannaabwe okutoba n'ebizibu. Kumiikiriza nga banno bwe bagumiikiriza abaalina obuvumu obumala mu batume baffe. Ulul azmi min ar-rusul abamanyi babaawukanamu bangi, naye sijja tutwale be tumanya ba bulijjo. Wala tastajil lahum, topapira bantu abo kubasabira kuzikirira, topapa. Kuba naffe abazadde Allah Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba temupapanga kusabira baana bammwe kiki bubi, yadde bakolimira, yadde ekisolo kyo kikolimira. Ekisolo kiyinza okuteeba essaawa eyanukulirwamu, ekikolimo nekikola ki
togezangako kyobula n'amannya amabi galinga kikolima ery'omuki omuzadde yiyayiya erinnya erikola ki kulazikulabe kiki kyoba otegeeza abazadde oluusi baatuumanga abaana abo ng'ategedde nti omukazi omwana oyo amuzadde wa mulirwana n'amutiisa erinnya eddungi gana otyo kulazikulabe nalonga kazi omwana ng'omwana erinnya ndi ali eryo lyennyini jjajja amanya amabi olidde byekwaso sigambye nti buli byekwaso si mwana naye byekwaso nkwasizaako omukazi wange butanuba naye kangende babyekwaso temukivulubi agambye nti wala tastajil lahum tobapapira kaannahum yauma yarawna kaannahum abantu abo yauma olunaku olwo yarawuna bajja kulaba ma yuaduna nga bali mu mbeera eyekyo kyetwabalaganisa lam yalbathu bakakase nti ku nsi tebamalako illa saatan min nahaari ku nsi bamalako essaawa egi nga teyabudde bwa misana omuntu balituuka omumubuuza sebo ku duniya wamalayo emyaka emeka gwe tutulaba yadde na zikiri n'emu toyina swala toyina zaka toyina ramadan ate gwe rajabu gwe ramanzan jamada daga nti munnange munfunanira bwereere namalayo essaawa wagindaba ate nebeereyo ekiro misana bwe omuntu ono okulaba nga yabadde ayagala okwewozaako asobola okuteekawo ekinene tewaliiwo mu Qur'an we batunyumiza nti omukafiri ku nnaku lw'ekiyama agenda kakasa nti ku nsi yamalako omwaka lam yalbathu illa ashiyatan kam labistu yawman aw ba'da lunaku naye balituuka okukakasa ono omubuli beera mulayi n'owulya ng'agaye nti gwe toyogera buyawuma olunaku olulambe bagenda kukubuza eswala ttaano tolina nneema aka nti wamma ekituufu lam yalbathu ku nsi tetwalwayo illa okuggyako saatan esaawa wagindaba emu min nahaari ate bwalina bisana mwe yayonkera n'azala n'okuzzukuza nazzukuza n'aleka n'akeedi atayogera ekyo ekizibu kiri kyalengera kifuula olulimi nga awulira ayogera mazima ebagaye nti oyo mumuleke baaba teyalwayo nnyo essaawa emu temuyingiza muli oyaddeyo alowooza nti bagenda basiru nnyo bagenda kukolera ku ndowooza ze nti nga bw'ataalwayo nnyo mumuleke mu nsonyi yembeera y'obuntu Allah agamba nti balaagun Qur'an eno kutuusa bubaka si yange nange Allah asaasira busaasizi kutuusa buki bwetuusa message abantu babuulire Allah kyakola ki gweteekawo self service faman shaa falyumin waman shaa gwetuukiriza fahal yuhlak fesitugenda kuzikiriza nakugamba ennyukuta ya hal wejjanga maaso waliyo illa eba etegeeza ma annafiya fi ilmi albalagha fahal yuhlak fesitugenda kuzikiriza illa okujjako alqawmu alfasiqun abantu abaava ku nsi kuno nga beeyisanga bwe balaba eri amateeka agaffe aboonoonyi subhanaka allahumma bihamdik